bale kwekuumira ku mukuto gwa Uganda lifestyle amanyanze sigaba muri shiti. Ojja kuyita ku namba ya wansi ujanjabiwe edwadde ezo zonna wamanga. Kati nga tutandikiddeko wali eri erubaga. Erubaga nonneeno ku branch emu eya KFC. KFC standing for Kentucky Fried Chicken. Naddala basumali, saidi yeye rubaga, bagena nyeyo kubulachiza KFC okubeera nga beerira ku nkoko. Koko ya ye uoma. Na waino umaga loso mtu wala kuku KFC. Kadeno waliyo, mvubu kama nyikidua nga James Mwanga. James Mwanga ateme na mjobu kuru, abili mwetano. Abadde manager, kubulanchi emu ya KFC awe rubaga, kufuwa dala mkumi bili, kumi na muenda, kutuwa kila dala, mkumi bili, habili mwe bili. Onono, nga wamanyi, abantu msele visinga, baba no omuluvu mu sente, abantu bamatira, kati ono kusizira kudali, abadde konti, abadde kudali, ili oba manager, ili haba dala abantu yaka sente kafuna, yeta go kuongerako. Bwatyo yafuna muomu ze, no omutima oguyingira zzala. Mukuingira zzala aina apu emu ajiasango kumukuto kwa internet iranga bamakidwa nga paper stone. Bwatyo bwagena ku apu eni ya paper stone na atandika okubetinga. Bwacha nga sente zimuweddeko. Wano yatetenkanyiza era nagenda kuba cash yao abakola moyo blanch kwe kubagamba mumpe sente ate sigenda kuzisayiningira. Era yabakambwalira kakana bambi nga bamuwadde akasente. Okumuwa akasente yagenda maso n'okubeera nga naye zabadde akunganyiza wazigattako obukadde bubiri anaweereza ddala obukadde abiri mu bubiri era bwatyo n'agenda asobole okubanga abetinga. Ewamu bamubako obukadde abiri mu bubiri. Naye yasooka n'akwata 16 n'aguteekayo. Mu kuguteekayo wanaba app abajitukanya bagena masono kubera nga bamuweereza message ne bamugamba bobe yagala okujjayo sendezo oina okusindika omusolo ne tutema ko omusolo era baneno yayongerayo obukadde obawerera ddala mukaaga ne buwera obukadde abiri mu bubiri bwe mbadde nkugambyeko wakati w'omwezi ogwo 11 ng'ennaku z'omwezi 25 n'abiri mukaaga yagena masono kubera nga akolera bino ebintu kasamala okukitegeera nti nno kasendeke bakakubye ku mutwe era bamubye awo yatandika okusattira era bwatyo n'awandiika omugugwa ebbaluwa nga guweereza eri bakamabe nga bagamba munnange mu nsaasire temungoba neetaaga okubaawo era nja kukola mbeere nga mbasasula mpolampola era munnange wano yagenda maso n'okubeera nga akubira omu ku bakamabe n'amugamba munnange nandyagadde okusisinkana mbeeko bye nkunnyonnyola. Mu kumuyita ono bafuna akafo we batuula era n'atandika okumunnyonnyola n'amugamba munnange nawaayo akasente ne bamfera naye akasente ke nawaayo kaali ka kampani kati nsaba kunsaasira. N'abasaba nti bamuwa ebbanga agenda kubeera ng'asasula mpolampola. Yino wabeera nga tasasulwa ku mulimu naye ng'asasula ebbanja yagenda mu maaso n'okubeera ng'ajjayo takirinaako buzibu. Bano bagamba omuntu asobodde okubanga akumpanya sente za kampani nga tatugambye n'azibuzaawo mu bintu ebitategerekeka tuyinza mwongera tutya omulimu ate watya n'atwala ezisingako ku ezo. Wano bagenda mu maaso n'okubeera nga bamutwalirawo mu kkooti era esobola okubeera ng'emusalira omusango avunaaniwe. Wansi w'omulamuzi amanyikiddwa nga Adams Byorugaba ono ne yagaze maaso n'okubeera ng'agamba nti mwami James Mwanga olw'okuba nti no yeeganya emisango gy'obubbi agenda kubeera ng'akomezebwawo mu kkooti sayidi zaawo enateete kkooti y'Erubaga awo Mengo agende maaso n'okubeera ng'akomezawo ng'ennaku z'omwezi 27 ogwokuna guno mwaka gwe tulimu balabe kubanga ye yeegaana agamba sente saazibba sente nazikozesa nenja kubeera nga nzizaawo. Kati omu ku bakugu waneeno mu kampani eya KFC amanyikiddwa nga Jenkins Owino yagenda maaso n'okubeera nga annyonnyola era ng'awa obujulizi obulaga nti nno James Mwanga yagenda maaso n'okubeera nga
akulankanya ezo sente n'azibuzaawo n'atasobola kubeera ng'azizza. Naye nga up eya Pepperstone yagenda maaso n'okubeera ng'emukubako obukadde 2 mu 2 obabakamabe, nkugambye ne bakashia yagenda n'abatabukira engeri gyali manager n'abagamba mumpe sente, bw'atyo n'azitwalayo ne bazirya. Kati nno emabega kaawo era waliwo kampani endala eyaggalayo manyikiddwa nga BLQ, yali ya betting nayo yali ya online, era abantu bangi nnyo baafiirwa sente zaabwe, era naye enkola yaayo efaananamu nga bineeno. Era ng'ogendayo mbonooteekayo sente n'obetinga, bw'ogwa tebakutema, naye gy'okoma oteekayo sente nnyingi mbw'ate kyekeyo gy'ekoma okumakiwalinga. Bantu bangi nnyo ababyetabamu era ne bagenda maaso n'okubeera nga bikola, era gye bakoma byetabamu bangi gye bakoma okukaaba kubanga bwakeera olunaku lumu n'ebeera ng'eggaddwa. Ng'eno Pepperstone omwami James Muwanga bwe yagamba muli n'amugamba nti yaddamu okwagala okuddayo okebera ku akawunti alabe sente mmeka eziriyo, yagenda okuddayo okebera nga app manager ne emye. Bwetyo nga teriyo bambi au nasirana. Kale mvubuka myaka 2.5 kubeera nga ku level ye wali kuba manager, kale ate saawa zineeno nga owere nemba na misango kusindika mu kkomera, zendowooza twegendereze. Bw'obanga okyalina omulimu ng'okola bw'ofunye akakadde kamu 2-3 butetenkanye, ate osobole okuinvestingamu ate ofune ekisinga wethani gw'okulowooza okukola ekyobwereere oba okufuna ekyobwereere. Tere muntu nno nayinza tandika bizinensi nga tasuubira kufunamu magoba. Kibanga onalaba bano abantu abatandikawo kampani za betting, omuntu abeera asasula ekizimbe obukadde 2 rent, asasula abakozi abalimu, yagula kompyuta, akozesa amasannyalaze, kati gw'oteekeyo 10 mbofu n'obukadde 10 ekyo kikafuuwe. Kitegeeza oli yateekawo bizinensi ye gy'asuubira okufunamu obugagga. Wano nno abantu kye batamanyi muzina bizinensi, omuntu amanya nti nno nze kankuŋŋaanye ngabireko be ngabidde nange mvisi, okugaba kwe kutya. Oli amanya nti nkoze kampani ya betting egenda kukola obukadde 5, kati obukadde obwo 5 bwe mpaka abawangudde obukadde 2 mba mfisi obukadde 3. Kiregeza kuba obukadde 3 kwasasula abakozi, kwasasula ebizimbe n'ebirala. Kifuna bulungi nnyo. So, kati mwabateekayo obusente bwammwe, kiregeza mugenda maaso n'okubeera nga mufiirwa. Era obusente bwammwe bwe bukwatibwa ne buweebwa abo ababeera bawangudde akasente akawera ku ky'ovolaba. Era ne Bible egamba nti nno ayina yayongerwako, ate atalina n'ako akatono kali mujjibwako ne kaweebwa ate oyo alina. Mubitegedde? Kale byebyo nzisigawa mu Rishidi.